mu vidiyo eri gye twayogedde ku ddiini abantu bangi baavuddeyo mu comment ne bagamba nti abafirika twasiriwala. Naye nze mbuuza, abafirika twasiriwala oba twesiriwaza? Kuba ng'embalaasi eno gy'olaba ku maanyi g'erina okukkiriza okugisibira n'okugitereka ku katebe ako ebeera yeesiriwaza, kuba ekimanyi nti amaanyi egalina agajjawo akatebe ako. Naye oli agisibira ku katebe ako abeera yagiwamba bwongo. Kati awo tuvuddewo. Bwe tubeera nga tutunuulira Africa tubeera tulina kwetunuulira ng'omuntu omu, kubanga zino ensi zaakajja. Era bwe weetegereza obulungi, ffenna oba oli Muganda, Mugisu, Musoga, Mujapadoola, Mugwere, Mukyoli, ffenna tusibuka wamu. Era bwe nkutunuzaako mu kibalo ky'abajjajja kino oba kye tuyita ancestral mathematics, akulaga nti buli muntu alaba vidiyo eno okubeera wano leero ng'okutte essimu yoola okuzaalibwa wali weetaaga okubeera n'abazadde babiri, bajjajja bana, bajjajja b'abajjajja 8. Kati bw'osika muno dde emabega paka ku jjajjawo ow'omwenda wali weetaaga abantu 248 gw'okubeerawo leero. Ate bwe weeyongerayo emabega emyaka nga 4 wali weetaaga abantu 494 okubeerawo leero kati ng'olaba vidiyo. Kati bw'ogenda ng'odda mabega ogenda okwekanga nga ffenna tuddayo ku muntu omu. Kale nno ffenna tuli kimu. Ati awo tusinzira ne twebuuza, ddala abafirika basiru? Muŋŋamba nti abantu abaazimba amasiro gano baali basiru. Kyoyagala okuŋŋamba nti abantu abaakola calculator eyasooka eno Ishango Bone yasangibwa ku booda ya Uganda ne Congo eyakolebwa emyaka 200 emabega. Ati oli ayinza okumbuuza nti emyaka egyo archaeologists bagitegeera batya? Mu abaakola science mumanyi ekigambo kye bayita carbon dating ne half life. Reaction eyo ya half life gye bakozesa okuzuula emyaka ekintu gye kibadde ku nsi kuno. Kaakati Ishango Bone eyo yali pen, ate yali ng'eriko prime numbers, ng'eriko n'emirundi egy'ekkumi, egy'omwenda. Abantu abaasooka okukola caesarean section abazungu bwe bajjira wano mu Buganda ne mu Bunyoro beewuunya nnyo okusanga nti abaali bazaalisa nga balongoosa, omukyala n'atakaaba nga bamusirisizza, bwe bamala omutunga n'ekiwundu ne bakijjanjaba ne kitatana nga bakozesa magezi. Abo abantu babeera basiru. Jjukira nti kuno okubala n'okuwandika kwatandika emyaka 2,000 nga mu Misiri wansi eri teriiyo kiriyo. Vidiyo eno ngenda gibateerayo ku YouTube. Well, Africa being credited with another contribution to science. CNN's Patricia Kelly talked with researchers who have evidence that 20,000 years ago, before the pharaohs of Egypt, another African civilization produced a sophisticated calculator. Proof that primitive man was well acquainted with mathematics lies under lock and key in the dusty archives on the 19th floor of Belgium's Royal Institute of Natural Science. Best described as a prehistoric calculator, it's a piece of animal bone, just 10 centimetres long, about 4 inches. Discovered in the 1950s by a leading Belgian archaeologist, the bone was found near Lake Edward at Ishango, on the border between the Congo and Rwanda. What sets the bone apart from the other fossils and fragments found at Ishango are its markings, groups of notches arranged in 3 distinct columns. They are very, very well organized. They are not made at random. If you can make notches at random just to count how many animals you have killed today or something like that, but it's rather well organized. When the notches are counted, a series of number sequences emerges. They suggest a number system based on 10, another based on 12, as well as a knowledge of multiplication and of prime numbers. This is a replica of the bone. It's thought this piece of quartz at the tip may have been used for writing or engraving. The Ishango bone may also be proof that a highly advanced civilization existed in Central Africa 15,000 years before the emergence of Egyptian culture. Homo sapiens may therefore have evolved in Central Africa before anywhere else in the world. We have more and more proofs of mathematical activities in Africa, not written, but on stones, on bones, on strings. So indeed, there are more reasons to think that it's the start of the very first mathematical activity. And in my view, of course, it should not be on the 19th floor. It should be on a golden table at the entrance of the museum. It's thought Ishango man's numbers system may have spread north following the River Nile into Egypt, as well as into West Africa.
Now his influence may travel even further. This award-winning film director wants to take the bone into space and make a documentary about it. I want to make a link between the history, the history of Africa and the future of the mankind. With the help of the European Space Agency, he's already taken the bone on a practice parabolic flight in zero gravity. The project is a deliberate allusion to the opening scenes from Stanley Kubrick's classic science fiction film 2001, A Space Odyssey. 50 years after the Ishango bone was found and stuffed away in a drawer, it could be blasted into outer space, turning science fiction into fact. That could happen even before it goes on public display here on Earth. Patricia Kelly, CNN, Brussels. Kati ate bw'oyambukako katono wano bwe wati awali Zimbabwe ya leero osanga abasajja abazimba amatiri bonna gano gye bayita the Great Wall of Zimbabwe nga bakozesezza obukugu obw'ekika ekyawaggulu bapanze bupanzi mayinja naye ekintu ne kikulaga nti kiyimirira okumala emyaka 5-6 nga tewaliwo kikibaddeko ate ng'ebisenge by'obwakabaka buno byali biwanvu bya Misiri byokka bye bibikira obuwanvu mu nsi yonna. Abo n'oŋŋamba nti abo abantu baali basiru abazimba ebintu bwe biti. Kati mu bwangu obw'ekitalo bwe nkujja wano ne nkuleeta wano mu Sudan, Nubia oba ba Nilotics, abasajja balina pyramids ezitamanyi za Misiri. In fact, pyramids ze balina zikubisaamu eziri mu Misiri emirundi 2. Omugatte mu Sudan waliyo pyramids kumpi 200. Tumalaawo ne tukiririra ddala wansi paka eno ku Misiri. Kati okubangulwa okuli ku guno omugga Kiira guno paka wano e Misiri gwe bayita Nile Valley Civilization, okubangulwa okwasookera ddala mu nsi yonna. Era nayo obujulizi bw'amagezi gaffe, amagezi g'abajjajjaffe nayo gye buli. N'oŋŋamba nti abazzukulu b'abantu abazimba civilization eno Nile Valley Civilization basiru, kubanga ndagabutonde y'abazzukulu n'ey'abajjajja tekyukakyuka nnyo. Omusaayi gwe gumu okuggyako era ng'abazzukulu baabula. Ate Nile Valley Civilization si ye yokka, waliwo ne wano mu Nigeria. Eno yali ekubisaamu Great Wall of China gye boogerako kati emirundi nga 10. Nga n'obwakabaka buteeketeeke bulungi, balina gold, balina Benin bronze. Abangereza bwe bajja ne bibakwasa ensalo ne babikuba ne babimenya byonna. Bagezeeko okubuzaabuza bakweka obujulizi, ng'ekiruubirirwa mu kukweka obujulizi buno abazzukulu baleme kutegeera, kubanga bakimanyi nti bwe mukkiririzaamu ne mubeera n'okukkiriza nti musobola okukola ebintu bwe biti mubeera bazibu nnyo. Kakati nno tetwakomaawo nga tumaze okwebangulwa ffe ng'abantu. Okubangulwa twakufulumya ne tuzimbayo Indus Valley Civilization, eyo yali mu India. Indus River oba Ganges River, eyo gye bayitamu Harappan oba Mohenjo-Daro Civilization. Eyo nno nayo amayumba galinga ga kalina, galimu air conditioning, galimu garbage disposal, oba abantu we bateeka obukyafu nga baawulamu oba kalo kiteeka mu byankungu nga baawulamu solid waste ne liquid waste. Kira nti mu biseera nga Africa ekyayitibwa Ethiopia, India ne Indian Ocean byayitibwa nga Eastern Ethiopian Ocean. Era eyo nga bwe twayogera emabega yazimbibwa abaddugavu abaasooka okugenda mu India abayitibwa ba Dravidians. Era bw'obalaba tebaawukana nnyo ne ba Ethiopians abaleero. Okugunjulwa oba civilization gye bayita nno Indus Valley Civilization. Oyinza okinoonyerezaako olina Google. Kaakati nga tukyayogera ku Misiri eno, waliwo ensonga gye mbadde njagala tuleme kubuusa maaso. Era waliwo n'ekitabo kye tugenda okutunuulira mu maaso kaawo ekigenda okuggyayo obulimba bwonna bwe batusomesa mu masomero. Kubanga mu ssomero bagamba nti Hippocrates ono ye father of medicine. Obulimba bwonna ku philosophy ow'abasajja nga Pythagoras ono n'Abayonaani abalala bugenda kuvaayo. Ekitabo bakiyita Civilization of Barbarism kya Sheikh Anta Diop. Tusoma Egyptian mathematics ne agamba wano nti it would be edifying to underscore as a matter of introduction to this chapter undeniable connection that exists between Egyptian mathematics and the so-called discoveries that made celebrities out of Greek scholars like Archimedes, Pythagoras, just to cite these two. Nti tekibera kya bwenkanya obutayogera ku nkolagana eri wakati w'okubala okwali mu Misiri n'Abayonaani bano be baafuula ab'ekitalo ba celebrities nga Pythagoras ne Archimedes. Naye kale bino byo byetaaga nga processor yo ebadde ekola bulungi eyinza okukyamuka, naye tugende mu maaso. Kati wanagamba thus exercise 14 of the Moscow papyrus
and exercises 56 to 6 of the Rhind Papyrus show us that the Egyptians 2,000 years before the Greeks studied the mathematics of the pyramids and the cone. Nti Rhind Papyrus ne Moscow Papyrus ezasangibwa mu Misiri zitulaga nti Abamisiri baali baasoma ebintu bino emyaka 12 ng'Abayonaani tebanabakubira. Ndi Omuyonaani ng'ono Archimedes atulimba nti yali omugezi eyazuula Archimedes principle nga bikulaga wa gye yabijja, era tugamba wano nti Archimedes did not even have the excuse of an honest scholar who would rediscover an established theorem without knowing that it had been discovered 2,000 years before him by his Egyptian predecessors. Nti Archimedes ono teyalina na kyekwaso kya muyizzi ow'amazima ayinza okugamba nti bino ebintu babisomesa naye nze nali sibimanyi kuba babisomesa myaka 12 emabega. Other borrowings in which he indulged himself in during and after his trip to Egypt without ever citing the sources of inspiration show perfectly that he was clearly conscious of his sin. Nti ebirala bye yabba ng'atayogedde nti abijje mu Misiri biraga nti kye yali akola yali akimanyi. He was being faithful to a Greek tradition of plagiarism that went back to Thales, Pythagoras, Plato, Eudoxus, Euripides, Aristotle n'abalala bangi, which the testimonies of Herodotus and Diodorus of Sicily revealed in part. Nti ye yali ayongezayo bwongeza kitone Abayonaani abalala nga Pythagoras, Plato, Exodus, bani ne Aristotle kye baali bakola ate yabaloopa munnaabwe Herodotus ne Diodorus. Kati wano twogera ku Archimedes nti he did not suspect that the Egyptian papyrus would accidentally reveal the truth to posterity. Archimedes ono yali tamanyi nti bwe balizuula ebitabo ebiri mu Misiri bijja kujjayo obulimba bwe. Kati ekyo kikulaga nti ne mu kuzimba amasiro gano twali tumanyi kye twali tukola kuba twali twabiwandiika dda nga twabinoonyerezaako dda. Kati abo abantu babeera basiru oba ng'embalaasi eno twesiriwaza bwesiriwaza. Ate nno tetwakomaawo. Bwe twava mu Africa bwe tuti twasalira wano ne tukkirira mu Spain ne Portugal. Ne tutandika okukulaakulanya era ne tukulaakulanya Europe yonna. Europe eno twagicivilizing oba twagigunjula emirundi ebiri, twagijja mu Dark Ages emirundi ebiri. Nga n'omulundi ogwasembayo twagifugira ddala okumala emyaka 8 okuva mu mwaka gwa 711 AD mpaka mu February omwaka gwa 1492. Naye nga tubayigiriza okwambala, okubajja, okukomaga, tubayigiriza okubumba ebintu ebyenjawulo, tubayigiriza okulwana, tubaleetedde ebiso eby'ebika ebyenjawulo, tubayigiriza okulya, okufumba, okuzimba n'okudesigninga amayumba, tubayigiriza okunaaba n'okwerabirira. Tubasomesezza, tubawadde ebitabo oba babiyitanga treatise. Ne tubasomesa ebyobulimi ne tubiteeka mu bitabo, ne tubiwandiika mu bitabo, ne tubiteeka mu library. Library ezo zijjuddemu treatise kubanga ebitabo by'ennaku ezo baleba nga baziyita treatise. Treatise ezo nga zikwata ku bintu ebyenjawulo. Tubaligiriza omuziki, okuba ebivuga, era waliwo omusajja gojja okunoonyerezako awo ku Google bamuyita Ziriab. Ye superstar yasooka mu Europe yonna, yali musajja muddugavu. Naye jjukira era mu kiseera ekyo kye kimu baalinga baddu baffe nga tubajja mu Europe ne tubaleeta mu Africa ne batukolera emirimu. Era kino ekifaananyi kyekyakabaka omuddugavu eyasemba mu Europe nga bamaze omudifeatinga kati olwakomawo mu Africa ng'ayitira mu Morocco, Gulf of Gibraltar, bamuyita Abu Abdillah. Era mu maaso awo tujja kusoma ekitabo kino mu vidiyo eddako. Tunuulire engeri gye twayingiramu mu Europe, mu Spain awo mu 711 paka mu 1492 n'okusingawo, kati wano tugendera ddala paka mu 1549. Vidiyo erabika ewanvuye naye YouTube egenda kubeerayo. Gendayo typing Pan-African bw'omala okwate mu subscribe wano. Bw'omalaawo ogende mu notifications nazo ziteekeko. Vidiyo yonna egenda kubeerayo eyo. Twegweko side eyo.